ye Kasanda abakeredde mazigana biwobe olenkuba bikochesu de nyumba nokono nnimiro zaabwe amangu dalanga bakajibwa ku mugalo gwe Ebola sebufu bana ba Kintu katwe bisingawo Esanyu lyokuva ku mugalo Namutiko enkuba e Kasanda lirinnyemu eggere bwalindi gudde nyumba eziwerako ku ttaka abatuuze ne basigala mbyangala enkuba eno ebadde mu kibuyaga egoyagoyeza abatuuze ku kyalo Kabulubuutu ekisangibwa mu ggombola y'e Kalwana mu disitulikiti eno ey'e Kasanda era nga bano okujaganya okuva ku muggalo gw'ekirwadde kya Ebola bawulizza biwulize omubaka mu paalamenti owa Kasanda Patrick Nsamba ategeezezza nti enkuba eno etonnyedde eddakiika nga ttaano ebadde mu kibuyaga era ng'etuuse mu kitundu kino n'eryoka erindiggula ennyumba z'abatuuze ezisoba mu 20 ku ttaka abadde batandise okujaganya olw'okuwona omuggalo gw'ekirwadde kya Ebola ne bibasoberera awo ng'ekuba omunaku bwetekya abatuuze mu kitundu kino ku kyalo eky'e Kabulubuutu mu kiseera kino tebamanyi ki kyakukola olw'ebintu byabyo byonna ebigoyagoyezeddwa nga n'emmere yonna egirese ku ttaka isonga bali mu kaseera kazibu nnyaako ebbula ly'ensimbi olw'emirimu egibadde gyasannyalala era nga mu kiseera kino tebamanyi ki kyakuzzaako bannange bannamukutu kitalo nnyo kino kizibu ekigudde e Kabulubuutu enkuba kyekoze e Kabulubuutu bannange mu ddakiika nga ttaano bweziti ekyo kyerese tukoze sebuufu baana ba Kintu Kironde CBS FM Esingo Omwami wa Kabaka akwanaganya emirimu gy'essaza Kkooki Gertrude Nakalanzi Ssebugwawo asabye abakkooki okwongera okuwagira enteekateeka zonna ez'Obwakabaka awatali kutiirira masomogi. Oweekitiibwa Gertrude Nakalanzi Ssebugwawo yasinzidde ku kyalo kiwaguzi mu ggombolola ya Mumyuka Rwanda Kkooki mu kwabya olumbeera omugenzi Ssenjumba Benoni ne Nakyanzi ng'ono imaama wa munnamawulire wa Kyabbaasa Imandu Shomaike Ezizinga ne yeebaza nnyo abakkooki olw'okuwagira enteekateeka ey'oluwalo. Oweekitiibwa Ssebugwawo agambye nti abantu be Kkooki baagala nnyo Kabaka waabwe n'abasaba obutavaa ku mulamwa. Ugandan ayagala mubeere bagagga kubanga mumuyambeko okuzimba Obuganda bugende butuuke ku ki ku ntikko era njagala okwebaza mwenna abatodde kye mulina ne muwaayo oluwalo ne mugula satifikeeti mukube mu ngalo abakkooki twatutya oluwalo ne Katikkiro ne yeewuunya mwebale nnyo kwagala Buganda era njagala obibategeeza kano akaseera ketutuuseemu kagamba nti yimirira wekebere otambule bannange njagala obibategeeza abantu ba Kkooki nti wetuli wansi w'abakabaka ba Buganda abantu tutya oluwalo njagala okwebaza ennyo emirundi nga 10 mukulika eyo Katikkiro atugambye ebintu bingi nnyo naye mu byonna n'atugamba tewali on earth ku nsi kuno agenda kukyusa nsalo za Buganda. Wakasuli yake ekika ky'engabi ensamba omulangira w'e Buwanda omutaka Nsamba Lukonge alabudde Abaganda abatawo obutawuliriza byayise biboozibozi nti olulimi Oluganda luyinza okugobwa mu masomero gye lusomesebwa n'agamba nti olulimi ly'eggwanga era bw'olugobo bw'ogobya Abaganda mu Uganda. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja katuwe bisingawo. Omukulu w'ekika ky'engabi omutaka Nsamba Lukonge Roziyo Lubega Magandazo owookubiri okulabula abo abaleeta ebiboozibozi ebyo asinzidde ku kasozi Nkoni B okumpi n'olubiri lwa Ssaabasajja olw'Enkoni mu Buddu ku mukolo kwatuliza n'okutongoza omubaka we mu ssaza ly'e Buddu Ben Muzirwa Bukenya wamu n'olukiiko lwe n'agamba nti olulimi Oluganda lukuze nnyo tekikyasoboka kuluggyawo. Omutaka Nsamba Lukonge era alabudde bazzukulu be obutagezaako kutabaalagana ng'ab'e Buwanda batabaala oba okukwata ebigwo ab'e Bwende n'agamba nti mu nsiko engabi eri emu bagende batabaale mu bika ebirala ebisigadde n'akubiriza n'abazadde obutakkiriza bangabi kufumbiriganwa. Mu by'obuwangwa mu buli ggwanga ekisookerwako lwe lulimi era omuntu buli lw'olekayo olulimi lwo obuwangwa bwe obukoze eki kati okugeza waaliwo ekisale baagambira nti olulimi balekeraho dusomesa mu masomero omuntu akitegeera mangu asobola kirowooza nti baali bagamba nti ne Buganda bagigobe mu ki mu Uganda niyo Uganda Buganda webeeri mu Uganda olulimi lwayo lulina okubeerawo bwe buwangwa bwayo obusooka kino kikwata ku bakiga kikwata ku banyolo kikwata ku ki olulimi lw'Oluganda nti lujja kukozesebwa obanga agobye eggwanga eryo nti tojja kubeera wano ennyo olulimi Oluganda lukuze nnyo
zizimu kunimi enzalirwa nezawano ezirimu ne degree yokusatu ngagwenso bolo kumenya amangu professor Masazi muzukuru wa Nsamba aina PhD mulichi mulimi olu katikiro wechikachenga bi Constantino Chiwana Mulyanga eranga yewesiga semaganda imulole sese ayanju de ombaka wa Nsamba omujja Masazi aliyebu dubeni bukenya na mkwasa omutaka Nsamba chokane yenya miro rwempisa za baganda ezisereby ennyo nagamba nti wadenga bazadde balina okwekemba okusomesa n'okuyigiriza abaana empisa naye era n'abantu abakulu balina okujjukizibwa empisa za baganda ezedda ezafuula eggwanga lino ery'enkizo ku mawanga amalala naye ennyamira okulaba nti ennaku zino abaana n'abantu abakulu bagwa mu mmere ku mikolo nga ne mukwabya ennyimbe abagendayo basubwa okubeera ku mikolo egy'ennono mu kwabya olumbe n'okusaako omusika nga baatamidde beebase Beni Bukenya ombaka wa Nsamba omujja mbuddu omutaka Nsamba amukwasizza omuggo nga guno gwe gusookedde ddala mu kika kino okuweebwa omubaka wa Nsamba amulamulireko abazzukulu e Buddu n'amujjukiza nti obubaka bwa Nsamba si bwansikirano nga bwe kirine ku bwakatikkiro obw'ekika mu kitambiro ky'emmisa ekulembeddemu omukolo bwana mukulu w'ekigo ky'enkoni Father Andrew Kyamufumba ajjukiza abaganda okutegeera n'okumanya kye bali mu ggwanga obutakopperera bya buwangwa bulala banywerere ku Ssaabasajja gw'ayise ekisiikirize kya Katonda era akumaakuma obuwangwa bw'Abaganda Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ab'ebyokwerinda mu disitulikiti y'Bukomansimbi basazeewo batunula enkaliriza eri abantu abapya bonna abeesogga disitulikiti eyo mu kaweefube w'okunyweza ebyokwerinda. Mubarak Sebufu Junior. Ab'ebyokwerinda abo babadde bakulembeddwamu yafeesi ya RDC Bukomansimbi ne bateeka bassentebe b'ebyalo kusaba nannyini mayumba agapangisibwa ku nninga. Tirwaki basenza abantu be batasoose kwekenneenya bibakwatako na wa gye bavudde basinzidde mizindaalo mu ggombola y'ekitanda. Ne bategeeza nti buli analowoozebwako nti y'omu kubayambyeko obumenyi bw'amateeka okwegirisiza mu kitundu kye naye wakwatibwa abitebye amyuka RDC Salon Kalema Fred Paxi era ategeezezza nti bagenda kutandikira ku byuma bya zaala ebikkiriza abaana abato okubyegirisizaamu ebyo ebikolera mu budde obutakkirizibwa n'ebyo ebimala gakola okukeesa obudde. Ekiro amabaala agakeesa mpaka saawa 12 mwina okutegeera baani abagabeeramu. Tetwagala nti mabaala gaggalewo naye baani abagabeeramu. Omuntu nanywa okuva ku makya saawa emu mpaka kawungeezi ate era ne kawungeezi mpaka kawungeezi mpaka ku makya. Twagala kubasaba omulimu guno mugutereze chairman w'eggombolola omulimu guno muguteekemu amaanyi jjukiza bassente bebo ab'ebyalo okuba nti tulaba engeri gye tutereeza omulimu guno. Tuguli mu kaseera kanaku nkulu twamaze dokka yingira ebisolo byaffe tubiuteekeko amaaso amaduuka gaffe tugasulemu kakasa nti waliwo asula mu dduuka alyo kakasa nti esente ezitegerekeka eziwerawera uzotwala mu banka tukkiriza okutereka wano obutitimbe n'obutitimbi nti obutereka mu nyumba. Baba tuze wamu ne bassentebe b'ebyalo basabye abakulu babayambeko nga babawa ebikozesebwa gamba nga tooki n'ebikabuuti bibayambeko okulawuna ekyalo mu matumbi budde. Ku lwa CBS FM entegesi y'enkuuka Vimba Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Maogola abatuuse mu kitundu kye Nabitanga Trading Center mu ggombolola y'e Nabitanga mu district ye Sembabule baguddemu etiisa omusajja abadde akola emirimu gy'awaka bw'asangiddwa mu ddaamu nga mufu. Jimese Kabito. Omugenzi ategerekeseeko lya Edganga wa myaka 33 ng'ono yava mu district y'Entungamo n'asenga e Sembabule e Nabitanga Trading Center ng'ono abadde akola emirimu egy'awaka ewa Bedi. Okusinziira ku ssentebe we Nabitanga Trading Center John Baptist Kabugo Balirete, Edgar olunaku lwajjo yalabiddwako ng'atudde mu makamu abadde akola mu ngeri ey'ennyiike era oluvannyuma yagenze mu kabanka akamu mu kabuga ak'e Nabitanga n'aggyayo ssente ze eziwera ddala emitwalo 15 olwo n'abalaga nti agenda waabwe Entungamo okusobola okulya olunaku olukulu.
Sentebe Barireta ayongeddeko nti Ediga yatuddeko ne ku stage eya boda boda ne balowooza nti akutte ridda ekasagama olwadde waabwe tikyokka bonna kibeewunyisiza abakedde ku ddamu okusanga ng'omulambo gwe guseeyeeza ku mazzi. Amangu ago Sentebe atemeza ku poliisi naye eyiseegi naayo amangu ddala esemba bule n'etuuka olwo ne bajjayo omulambo guno era ne gukeberebwa n'oluvannyuma ne kizuulibwa ng'ono yeesuddemu bwesuuzi era bano bawadde abantu baabwe omukisa okusobola okutwala omulambo guno baguziike. Sentebe avumiridde nnyo ekikola eky'okwejambula mu bwensen n'agamba nti abantu bangi basiiba ku makerenda okulaba nga banoonya obulamu naawe abantu bonna amagezi nti nga waliwo afunye okusoomoozebwa okwa buli ngeri agabaneko ne banne olwo beyeesiga olwo basobole okumuwa amagezi ku ki ekiyinza okuddako. Nze Gimeseka Bito kulwa CBS wano Ennabitanga. Ministo mbezo wa government ya zebitundu mbwa Kabaka, wekitiibwa Joseph Kawuki asabye abantu ba Kabaka yonna gibali okwongera amaanyi mu kuwagira enteekateeka z'amasomoji okusobola okulaakulanya Obuganda. Mu bubaka bw'atisse omwami wa Kabaka ow'essaza Kyaggwe, Ssekiboobo Elijah Boogere Mulembya ku mukolo ogw'okuggulawo ekitongole ky'obwannakyewa ekya Miles Ahead Foundation mu maka g'omutaka Namutwe Goma. Owekitiibwa Kawuki agambye nti enteekateeka z'amasomoogi ez'okukwasiza akabali mu bwetaavu zisaana okujjumbirwa buli muntu awatali kuleka n'omu mabega. Owekitiibwa Kawuki atenderezza omutandisi w'ekitongole kino Allen Tyler Kaddu ng'ono mutuuze mu nsi eya Canada olw'omwoyo gwa Buganda ogutafa ogulumirirwa abali mu bwetaavu. Webaza omukyala Allen Tyler Kaddu atuula mu bitundu by'e Canada essaza lya Ssaabasajja Kabaka awagidde ennyo enteekateeka eno ate nga takoma okwo awagira ennyo enteekateeka z'Obwakabaka mu Canada era omubaka wa Ssaabasajja Kabaka mu bitundu ebyo Oweekitiibwa Estera Muyinda amwenyumirizaamu nnyo ng'omu ku bajjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka. Omubaka wa Ssaabasajja Kabaka yatutegeezezza nti bukya Miles Ahead Foundation kitandikibwawo mu 2016 kibadde kikola emirimu gy'obuweereza eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ngeri ez'enjawulo. Omusumba w'emisindi Revand S. Mond Serunjoji avumiridde abazadde abakweka abaana abaliko obulemu mu nnyumba zaabwe n'agamba nti kuba kulinnyirira ddembe ly'abaana abo. Twagala okubiriza abantu bonna bonna okuba n'okusaasira eri obulamu bw'abaana abaliko obulemu. Babeereyo abazadde abamu ne mubakweka kubanga mulowooza tebalifuuka ba mugaso. Senga wange yandera n'ankuza yaliko obulemu naye yalabirira ffe n'abakadde baffe bamaze okutulekawo. Katwagala okubiriza abazadde bonna omwana bw'omulabako obulemu tekitegeeza nti taligasa. Katonda buli mwana gw'aleseewo mu mbeera mw'afaanana alina omugaso mbulamu bw'ensi eno. Omuyima w'ekitongole ekya Miles Ahead Foundation omutaka Namutwe Kaddu asabye abantu b'omutima omulungi okwongera okukwasizaako ekitongole ekyo mu kaweefube gwe kiriko okuyamba abaana abaliko obulemu. Disitulikiti kadhi w'ekitundu ekya Greater Mpigi ku ludda lwa Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Muhammad Idi Kabuye aweze nti tajja kuddamu kukulembera mukulu watwale yenna atalina kifo kyankalakalira wakakalabisa mirimu gye. Omusasi waffe Patrick Serugoka atuwa ebisingawo. Sheikh Muhammad Idi Kabuye agambye ekyenyamiza era kya buswavu abakulu b'amatwale abamu okutambulanga ne ofiisi zaabwe nga tewali kifo kyankalakalira webasangibwa olwo ababeetaaga ne basanganga ku mikolo mu nnimiro ewaka ne mu makubo kyagambye kitaataganya enkola y'emirimu gy'eddiini y'Obusiraamu. Bino Sheikh Muhammad Kabuye yabyogedde mu nsinkano n'abakulembeze b'eddiini y'Obusiraamu abaalondeddwa mu bifo eby'enjawulo ng'ensinkano yabadde ku muzikiti omukulu ogw'ekibibi mu ssaza Butambala. N'ayisa ekiragiro nti buli mukulu wa ttwale alina okuba ne ofiisi w'akuumira ebintu by'Obusiraamu nga n'abagoberezi we bamusanga so si kumusanganga ku mikolo ne mu nnimiro. Ku mukolo gwe gumu omukiise w'abavubuka mu kitundu ekya West Buganda ku lukiiko olukulu olw'Obusiraamu mu ggwanga Serunjoji Faizo yalaze okutya olw'ebbula ly'emirimu eriyongedde mu bavubuka, enkaayana eziva ku butakwatagana olw'endowooza z'ebyobufuzi, abavubuka obutaba na mawulire gakwata ku nteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya n'ebirala. Serunjoji Faizo era nga yemuwanika ku lukiiko lw'eggwanga olw'abavubuka abasiraamu olwa National Muslim Youth Council agambye nti mu kulwanyisa ebizibu ebyo atandisewo ekitongole ekiyambi Kiserunjoji Faizo Muslim Foundation kyagambye nti kyakuyambako mu kubangula abavubuka nga bafuna obukugu obukola emirimu ebyemizannyo n'ebirala. Obutamanya ku nteekateeka z'Obusiraamu ze ziba zitaddewo
abawala okuva mu masomero ababala ofuna embuto nga tebanneetuuka ebizibu ebyo byonna ne tulabanga byonna byonna biriise obuzibu mu kitundu kino ekyange kyenkiikirira ekya West Buganda nowekityo ne tusalawo ngaffe abakulembeze tutandikewo twerwaneko tulabe engeri gye tugenda okubivuunukamu ebizibu ebyo CBS nze Patrick Serugo Musanza budu abakulembeze mu town council ye Kalungu mu district ye Kalungu batabukidde abatuuze mu kitundu ekyo bagamba nti enkuba agiye komye okutonya mu Kalungu abatuuze gye bakomye okwesuluba bo okukola olw'obwavu ne bongera okubasenkenya Muzafaru Nsubuga Kiraga John ono nga ye ssentebe wa town council ye Kalungu mu kwogera ko ne radio y'obujjajja kavumbeza mikutu ategeezezza nti enkuba agiye komye okutonya ennyo n'abatuuze naddala abavubuka mu town council eno gye bakomye okugaya ono agambye nti bangi ku bavubuka bano bamala kumpi wiki namba nga tebalinnyeeko mu nnimiro nga beekwasa enkuba Kiraga John agamba nti embeera eno abatuuze mu town council eno basaana okujejjamu bwe baba ab'okuva mu bwavu n'agamba nti basaana bakozesa ebirungi ebiri mu nkuba etonnya mu kiseera kino bongere ku bungi bw'emmere mu disitulikiti ye Kalungu n'okwegobako obwavu ekiruma era kiruma nnyo naddala nze ng'omukulembeze kulanga abantu basiba ne bamala e wiki namba kati bagenzeko ko munnimiro ensonga gye beekwasa nti enkuba etonnya nnyo kituku enkuba eyinza okutonnya necha kusanga mukaaga naye gwe munnakyalo ng'eno gye nkulembera mu kyalo ne baffe Buganda we tuli we wali obutale bwonna businga naye bw'ogenda mu butale bw'ebyobulime byonna bwekanga bujjuddemu ebitali midwano mu Buganda sigala nga tuli mu bwavu obuyitirivu n'olwekyo ng'omukulembeze w'ekitundu ekimu ku Buganda wano njagala okugatta eddoboozi lyange ku ly'abakulembeze bannange mwenna nti tulwane okulaba ng'abantu baffe tubazaamu essuubi basobole okubeera nga baddamu okusimba emmere enkuba egenze egendagenda naye tukyasobola okusimba emmere nga lumonde muwogo enjana erema kuddamu kutusumbuwa tonda atuwadde enkubeera naye tujivuddeko okugikozesa ng'omukisa tutandisa ate kukiraga kizibu njagala okubategeeza abanyabo ne basebo nti buli mukisa gubaamu okusoomoozebwa naye ate na buli kusoma gubaamu omukisa ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzafaru e Kalungu mu Buddu abagoba ababooda booda mu kibuga Kampala balabuddwa ku bumenyi bw'amateeka obweyongedde mulimu gwabwe n'abamu okuttibwa naddala bakozesa oluguudo lwa Northern Bypass abakulembeze ba boda boda mu Kampala bagamba nti omenyi w'amateeka buyitiridde mulimu gwabwe ng'ate bukolebwa mu budde obw'ekiro omukulembeze wa boda boda mu Kampala Maweje Franka yalabudde banne bwati naddala abavuga ekiro nti babeere beegendereza kubanga bandifiirwa obulamu n'epikipiki zaabwe okubbibwa mwegendereze nnyo ebifo byemutwalamu abasaabaze n'abasaabaze bennyini nnyini abemutwalayo awaliwo ebifo nga byanzigotta bw'obituukako nga byanzigotta ng'omusaabaze omujje wala waakiri omusaabaze lyako akasente akatono ako ezisente ezisigaddewo oziwe oyo wa boda boda ali okumpi amanyi akafa ako ayongereyo omusaabaze oyo liza kugenda mu bifo byotategeera ate naddala ne mu budde obw'ekiro twegerere we tukoma tusobole okuwona bakyala kimpadde abo mu mbeera y'emu mbasaba ate twekuume n'obulwadde n'ekirwadde ky'ebola mu mbeera y'emu ono Frank Maweje asabye abasaabaze alabudde n'abasaabaze ku bagoba ba boda boda batalina stage za nkalakalira abaakazibwako baluyanza nti boolekedde okubasuula mu mitego osanga yuna yunifoomu gw'oba osinga okwettanira kuba ojja kutegeera amannya ge ne gy'akolera ate oba oli awo ne kala ya uniform division gy'ava naye ate mu mbeera y'emu bwoba tosanze alina uniform nkusaba gwe omusaabaze waffe omulungi alinnya linnya boda boda gy'osanze ku siteegi kuba nayo ne bw'onaaba tukwataganye naye bulungi ojja kuba osobola okutegeera nti ono namugye ku siteegi gundi esangibwa mu kitundu gundi ife ku siteegi zaffe ne bw'okomawo tuba tusobola okugamba ne bw'odescribinga muntu tuba tusobola okugamba nti oyo ye gundi abakulu mu kitongole kya Ssaabasajja Kabaka eky'ebyettaka ekya Buganda Land Board kutabirye emityana beeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okubasembereza empereza eza yafeesi ya kyapasa mu kibuga Mityana akulira Buganda Land Board mu disitulikiti y'Emityana Sadiki Lule Kitooke mu kukyalako ku yafeesi ya kyapasa Emityana ku kizimbe ky'obulabirizo bw'Emityana ekiyitibwa Pennsylvania House Banda Stage mu kibuga Mityana agambye nti baakusobola okusomesa abantu ba Kabaka ku bingi ebikwata ku ttaka nga bayise obubaka mu yafeesi ya kyapasa Emityana Muganda luno era sisse ku kkulu tweyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okusobola okutusembereza obuweereza nga bannassingo
n'ekitundu kino kyonna ekyebbendo bendo lino okutwaliramu amasaza amalala nga Busujju, Singo, Buwekula okubeera nga yatusembereza ofiisi ya CBS wano ku kizimbe ky'ekkanisa ku luguudo oludda ku ddwaliro. Naffe kigenda kutuyamba otusitula aba Buganda Land Board n'ebitongole ebirala by'Obwakabaka n'ebitongole ebirala byonna byonna n'abamasomero n'amasinzizo okwongera mu maaso empeereza. Ebyo nga bikyali awo ekitongole ekyebyettaka ekya Mityana, ekitongole kya bene ekyebyettaka mu disitulikiti y'Emityana kirangiridde okusala ku bisale eby'ekkanzu n'obusuulu eri bonna abaali bagerekerwa okuvanga lumu December okutuusa nga 31 January. Okuvanga lumu December okutuusa nga 1 January omwaka ogujja 2023. Tusaddewo omukisa oba ofa eya sekukkulu ey'omwaka guno ogwa 2022 nga Buganda Land Board eddiza abasenze baayo abali ku ttaka ly'Obwakabaka bwa Buganda. Tusaddewo discount eya 30%, tubasaliddeko 3/10 kwabo bonna betwasobola betwali twagerekera ssente ez'ebyapa ne kanzu ne premium ne ground rent nti twabajideko 30% bajje wano ku ofisi zaffe ku Matutuma ofeneriwo okuvanga lumu mpaka nga 31 December 2022. Bana fenecho ge mawulire agavudde mu bitundu bya Buganda, nze Joshua Msasi zinsubuga tunadinganidda.